Tugenze mu deep politics. Guno mwaka tugutandise na muliro. Palaso alumbya makaga alien skin. Na akulaga nti ayasa motoka ni nyumba na ajikuba okugimalawo. Mpuliriza bulungi. Bino ebintu bigenda happening bagenda bibavugiramu omwaka guno gonna. Bagenda ku making sure nti information yetaaga okutuuka ku munna Uganda tejja mutuukako. Bajja kukuba mu diversion kino Museveni kyazenga akola ebbanga lyonna. Akuleetera Bugembe na akuleetera Bujingo. Na akulaga nti Bugembe alwanagana ne Bujingo. Kati gwononya team o either jawagira Bugembe obojja wagira Bujingo. Naye nga bonna ba Museveni. Okategedde kyokagwa wagira owagira lweyo saga naye ate gwowagira akuvuga akutwala wa Museveni nga alien skin gwe yakikola yakwata abavubuka bangi nnyo be yatomeza n'abawunzika nga abavuza abatwala wa Museveni. Bazanya script ezimu zifaanagana tezaawukana nnyo kati bakulaga balwanaganye ekyo ekintu bakironkinze kunkuuka. Abitex yamekinze sure nti aleeta abayimbi bonna be mwasuula aba Museveni be yasasula edda abazizza atya mu bantu n'ateeka security wansi nga bw'okubira akacupa bakwata kiki baagala kuteekawo kye bayita bridge twali twagijjawo nga twateekawo olusalosalo oweeno sigala eno n'oweeri sigala eri. Okategedde kati baagalayo abayimbi abasobola okutaapinga eno ewaffe n'okutaapinga eri n'agamba Museveni yeetaaga bantu sente azirina emmundu azirina naye ekintu kyatayina kankikubuulire tayina bantu. Abantu abafunye atya bano abantu mu bitalotale ebyo mwe bakuleetera abantu batya. Jukira Museveni takyalwana nti omuwagire ebyo takyabibuulira bantu nti mujje mumpagire akuteerawo bikubuzaabuza kukutwala mu birala. Omwaka oguwedde bakuteerawo ekiboozi kya Ajati ne Aji bamakinga sure nti ebyo ebiboozi ekiboozi ekyo kiri mu bulamu bw'obuntu nga kisobola okukwata oyina ebikuluma naawe ebyali bikutuuseeko kati n'onoonya ttiimu abakyala ne bagamba ffe tuli ttiimu Ajati abaami ne bagamba ffe tuli ttiimu Aji ne bakituvugisa emyezi kumpi wagindaba ebiri ng'ekiboozi ekyo kye kitambula kyokka. Owulira mu kiboozi ekyo okutambula abantu beebaka nnyo wabaawo bye beebasa abantu yensonga lwaki nkugamba nti oba osanga n'entalo zetubeeramu zino eza n'olaba busimanyi bafutu sojja balwanagana ziri healthy ziyamba ffe ekyo nkikubuulira ziyamba ffe kituyamba okwetereeza n'okumanya wawe tuyimiridde n'okumakinga sure nti at least enkyukakyuka abantu gye boogerako bawakanaani mutuufu ani mukyamu gwabiraba n'ogamba ate mulwanaganira ki ate muli mu kweyuza. Akaseera we tumalirawo gwe ng'olabanga abeeyuza kituyamba okutuggulirawo attention n'okuyigiririzaako bannayuganda bannaffe olutalo lwe tulwana nti waliwo positivity waliwo ekirimu ekirungi okusinga bino ebitalo. Kati bakuleetedde alien skin ne bakuleetera ne Palaso bonna bakozi ba Museveni. Kati abantu bangi nnyo ab'enkyukakyuka bawoza ttiimu Palaso naye nga Palaso akolera Museveni ekyo teri atakimanyi. Abalala bagenda woza ttiimu alien skin kitegeeza ki nti waliyo abantu baffe abasiru abatubeeza ku media okumakinga sure nti tebababuza babakutte baagala basika bakola ki batwala mu bya kisiru ate nga abasika ate si waffe. Mulekerawo okuwagira abantu be mumanyidde ddala nti si baffe. Abantu batukuba mu diversion ze tulabira ddala era n'abayimbi abeeyita ab'enkyukakyuka nabo mbanenya nalabye nga balinga abateekawo abalaga nti ba mukwano n'abayimbi abakola ki n'abayimbi beerinda abantu beehaginga abantu ababadde batulaga nti beewalana n'entandiko ki nabigasegase nga sibitegeera ensonga lwaki naganye okwogera ku byabadde mu bivulu ebyo naganye obyogerako. Nalabyewo katemba mungi waliwo abantu bangi abatulimu nga bali muffe waliwo abantu abahagingiddwa neŋŋamba ono ye yafunye atya laavu yono nga bulijjo batulaga bali mu lutalo. Okategedde Museveni eva alekayo amapeesa tagatwala gonna muba n'ababalumba abalala ne beefuula nti babalwanirako okulumba bali abatulumba kumbe bonna pazo y'emu. Owulira guno omwaka baguyita endirimbo Imaana tugenda kufuba okulaba nga tununula eggwanga lyaffe ne Museveni afuba okulaba ng'asigala atusibye. Kati noonya side gy'ogwa ng'okimanyi nti either side gy'oliko yakwenunula oba side gy'oliko
ya kutusiba kusigala nga tuli mu busibe. Respect. Happy New Year.